Okay. Tuli ku lifestyle wanyo kwa ngamu tugoberida katusubiye muri bulungi nyo mina babuzza ko mikono jaffe abala ba lifestyle ku 0788894 7195 eyo jojo kusanga bana Faroz Constructions bakuyambe kuzonga zo kuzimbira nyumba kubira plan ne bila libikusa kuzimba ngatcha ali awo katugende inside zeno ma omukuru Diamond Platinum avudeyo na tena asasira manager we amanyikidwa nga Salam ye Salam Sharaf yes na msasira olobulwadde bwa coronavirus obamkute juke na kule gulo kyalangirwa mbutongole nti omukulu ono manager wa Diamond Platinum yomu kwabo abadde begasse ku balwadde abalina COVID-19 oba coronavirus eno ono mukulu de South Africa oje bamukeberedde ne bakizuula nga ali positive alina obulwadde bwa coronavirus ila nga okusubiwa of course atusubira kubanga ajja kubako obwaka bwaweereza manager we omukulu Diamond Platinum asobodde okubanga avaayo n'ateerako manager we obwaka obumusaasira asobodde okubako obumusaasira namugamba munange God will get you through this my manager I wish you the quickest recovery possible as well all adhere to the government guidelines nagamba ne manager wange omulungi manyi Katonda ajja kuyamba ovunuke obulwadde buno bw'olimu era nkusabira ebintu bikutereere nga bwetugezaako okugoberera amateeka gavumenti getuwadde okusobola nga tusurvivinga bwe gutyo bwe guli so embeera yeeyo of course Diamond Platinum kyokoze kya makulu nnyo era tuba tukisuubira okuba nga ateerako manager we esaala ey'amaanyi nnyo ennyo alabike nti asimatuka kya so katukusabire manager Salam ate olabika nti osimatuka embeera eyo gy'olimu ey'okubanga muli ebintu bikutambulira bulungi obulwadde bwakuliddewo ali Diamond Platinum bw'oba nga olusobola olutegeera tunakwambira habari weko mzuri wakati mbadde ntegeeza ki Diamond tumugambye titunakwambia habari Diamond salamu yako maneja wako Salamu Sharafu omwambiyeko sisi watu wa Uganda kutoka kwa Ugandan lifestyle tunasema that quick recovery to the manager yeah ruswahili rwe bade mfua wasitegede so waka nangi butu se Tanzania of course baba butegede mwaka nambudemu mkubwa Diamond Platinum jina langu ni wanaita Waswa Emmanuel kutoka Uganda mimi nakueleza message yangu kutoka Ugandan lifestyle kukwambia yako tuiko we are praying for the manager Salam Sharaf akuwe mzuri Mungu atuyambi karundwaga wote mswahili karunda atuyambi Mungu atamu yes like that Mungu abeda katuonda temumanyira Mungu abeda katuonda. So chechwe sala pajitegede atakuwa mzuri sana Diamond Platinum na manager wako. Ejo tuchitegede ubaka mgenze bwa Ruswahili kabisa. Sibwadeyo kati Ruswahili aluwa bwa kanya ndimenjogede bya bulimba. Mbadde nsabira manager sala nokugama Diamond munange. Tujamusabira abere bulungi. Nze wa Emmanuel mwe mwe nyoko banga mtukobera.